Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Aida. Wanje. Nkulamusiza mukwano. Kale sebo. Nkuwa yenze Kadima Namayanja ne Kabogoza. Kubidde oli bize? Banaye sibadde bize nnyo. Ee, kale mbadde neetaaga twogere, mutwalabe message ng'oyagala tukkubire. Mukulu Kadima, nina omwami wange ali bweru. Yampeereza 9 miliyoni. Wangi? Yampeereza 9 miliyoni. Nimuyinamu abaana bange babiri. 1 miliyoni nangamba ngisasule school fees. Mpulira. Tokaaba, sooka okakkane. Mukulu Kadima, biwanvu. Nkitegeera, naye gezaako okukakkana, then ombuulire tusobole okufuna kiki ekituufu. Bw'onaaba okaaba ng'ogasse bibiri tetujja kukufuna. Okay. Then 8 miliyoni nangamba ngule poloti. Nengezaako nga bw'omanyi ffe abakyala, ninoonya broker. Yabaleka mupangisa? Yes, nga tupangisa. Okay, akuwadde zino aga oŋambye 9. Miliyoni emu 9. Ya school fees. Ye musebo. 8 gwakunoonya poloti. Yes. Then nina omuvubuka gwe nakwasaganya, broker bamuyita Emma Mukwaya. Ne tukwasaganya, ne mukubiranga essimu. Waliwo broker munne yamunfunira, talina ofiisi. Ne mukubiranga amasimu, ne tunoonya poloti, agifunayo side z'Ensangi, nangamba ŋŋendeyo musange. Kulukadima nagendayo. Mu kuzifuna, mu kugifuna tewaliyo? Aa. Yakuyita buyisi? Kyampita buyisi, naye nga sente nzirina. Cash 8 miliyoni. Nekwata ekubo ne ŋŋenda Ensangi. Kulukadima, otuuka ku poloti, mbutuufu saajagala, ng'eri mumazzi nnyo. Nantwala ku ndala, zaalinga nnya. Twatambula olunaku lulamba, mukulu Kadima, poloti neebula. Nga buli wantwala sizaagala. Naŋŋamba obudde ne buwungeera, saawa ng'emu emu kitundu, naŋŋamba ngeri gy'oli omukyala ate kuba omugenda okuyita libi abayaaye, sente zino nnyingi. Ate nga tuzze nga twogera nga simulaba mu mbeera yonna. Aŋŋamba sente nzimulekere. Banna Aida, bambi nsaba ofune obuvumu, tokaaba. Aŋŋamba sente nzimulekere. Olukadima, sente nazimulekera. Ozimulekera 8 miliyoni? 8 miliyoni. Naŋŋamba enkeera tukeerera tunoonye poloti. Bwebwakya ku makya, namukubira essimu yange, yagikwata. Era nandagirira waali, neŋŋendawo ne tunoonya poloti. Netuddamu era ne tunoonya, butuufu ng'era wantwala sisinyeewo okusinziira ku ssente. Kwegamba nga Neetowala. tofiiringa bifo byakututtemu. Aha, wabi, waliwo amazzi. Twafuna poloti. Era sente nezimulekera. N'asula nazo olunaku olwokubiri? Olwokubiri. Nagamba tugenda kuddamu enkeera tunoonye. Naddamu okumukubira enkeera, mukulu Kadimu, omusajja nga takwata essimu yange. Nga takwata ssimu yo? Essimu nga tazikwata. Neziramu nemukubira amasimu, gwe musuubira wonna nga taliiwo. Bambi. Adde nsaba onyambe nga bw'oyamba abalala, bambi nange nyamba, musajja simanyi kyamugamba. Ofiisi ye eririddawa? Mukulu Kadima, talina ofiisi. Ema Ne talina kaakati. ofiisi. Naye kaakati nsooka okukunenyamu okwata okuteresa omuntu ssente gw'otamanyi nnyo olw'okuba omwesize. Mukulu Kadima, saawa eno tonnenya, naye nyamba. Nkisobola kukunenya nga bw'omanyi wali omwesize. Naye kakati wagenzeeko ku kakeesi n'ogitwalako ku poliisi? Badde sinaba kugendayo, naye akansookera ewammwe, osanga munanyamba. Ndabako kuno ennamba. Kuliko Emma. Ye Emma ani? Emma Mukwaya. Ye Mukwaya? Esebo. Oyagala tumukubire tubanje? Mugambire bambi, sajja simanyi kyamugamba. Sajja tomanyi kyakumugamba. Sirina kangamba mpeerezaako ndabeko, mpeereza kino ndabeko, siina Kati kyamulabe. omusajja wabadde omugambye nti poloti wagifunye? Nabadde mugambye. Tonnabimunyumiza bino byonna nga bwe biri? Otandikirewa, tandikirewa munange? Kati wayiseewo bbanga ki? Ebbanga ligendedde, kati omwezi guweze. Omwezi, ebbanga libadde ne mukwano gwange ng'oluddewo, ne kati takwata masimu go? Takwata. Kale tovaako. Thanks. Nyabu ojja kaabako mpola tusobole kuba kati ebyokukaaba munaye tebijja kuyamba ssaawa zino, tusooke tufune. Abantu bannange, omuntu nagira sente zo bwozito, sente z'ennaku zino kadi bazikyalabika, sente zigula poloti naye kuba kwesiga muntu noga nti omwesize. Nkwata ono. Takwata masimu. Kale kankube kwene yatero ndabe. Tonazikubeko. Wakigwako mukazi wattu bambi. Naye tokaaba munnange. Ojja kufuna ekyokuzzaako, tewali kigaana. Toddangamu kumuwuliza. Sente zaali mu kaveera nsawo. Mu kaveera nga era bw'omanyi sente nnyingi. Akasawo kange yakatwalidde. Wali otadde mu kaveera n'oteeka mu kasawo? Iya. Takwata. Kyetugenda okukola, katuddemu tumukubireko enkya tulabe mukwano. Ngenda kuyamba, bwe kigaana ekyo tujja gendako ne ku poliisi tugendeko mu b'amateeka. Amiina. Kale mukwano tofaayo, zijja kulabika. Kale mukwano katugendeko mbawuliza tulabe. Kadima Namayanja akukabongoza mugigenze gitya ekintabuli ky'omuziki ekisinga ebicamula bingi. Kadima wangi naye balotuweereza naawe okuwuliriza baana basambasada w'abalule Nakasongola gyendi. Naye Kadima omukyalo oyo alabika nga abamubba, omala osooka omukubireko tulabe, naye alabika nga abamubba Kadima bamuyisaawo. Kale webale nnyo, webale ddala. Bell FM Kadima wangi esebo esebo mwebale kutuweereza nammwe okuwuliriza. Yenze Ssengendo Yahya Mufiri kandi wano Kaliro katono. Bali batya abeekaliro? Tuli tutukakatako okuba ntuwuliza Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Era bakwagala nnyo. Kakati munnaye omukazi oyo ng'alabye bambi emmeeme ennafu, babalimba nnyo bambi. Babalimba. Babalimba abasajja bayaaye ku nsi kuno, bannaye abakazi beegendereza essente zaabwe, abasajja bayaaye ku ssente bannaaye. Katusubire nti baakoma ku ekyo. Oyinza osanga nga beeyongera naawe okuwuliriza. Abeera kayita Benoni Paatu nga ndi obulenzi ssebo. Nze ngamba oyo omukazi asale malala kuba n'omusajja alina n'okubanga ne ku leediyo abaddeko ng'awuliriza. Nze ngamba oyo omukazi asale magezi malala ssebo, nze kayita Benoni Paatu obulenzi ssebo. Kale webale nnyo, agamba nti asale malala oyo gamuwadde ago. Naawe okuwuliriza. Amanyi no Kabako Patrick ndi wano ku Vienna boda boda stage Masaka City. Ye gwe Kabako? Webale nnyo, badde manyi Kabako n'asaba tula omuziki. Ali Masaka City. Wangi? Wangi mukwano. Bannange mwebale kutuweereza. Bannange nammwe okuwuliriza. Omanyi gye nsinzidde? Nedda. Nsinzidde eno mu bulo Butambala. Bali batya bwe mu bulo? Tulina tabbu. Waliwo omwana muwala ali oli ali kibibi. Taata abeera Maaso Gloria. Nsinzidde mu bulo Butambala. Akati nze amagazi ge nfana ng'omukyalo oyo. Omusajja alabika ssente yazikolamu birala, ayinza n'obeera ku leediyo eko. Ayinza obba yazifunamu n'omukazi omulala, bannange abasajja. Abasajja? Ayegezi ddala mukazi wattu. Nga bw'ogambye abasajja, naffe eno gye tuli tugamba nti abakazi. Buli omu yeekokkola munne. What Buli can omu we do? yeekokkola munne. Kale. Twongera okubebaza, mwebali nnyo abagiriko Beat FM wonna we muli, tunashukuru sana kabisa. Nze Kadima. Yes, nange ankabogoza sana ovunakabululu from Luweero. Mpozi nyongera obbakakasa bannange abantu, ku Lwokutaano olujja ye launch ya galo wange, concert ya galo wange ewa Mitanda wali ebulenga. Bafanizi mwena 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 baluza ba BTFM, bagavana ab'enjawulo, mikwano mwena mwena batuuliza ebbanga eddene, mbadde mbasaba nnyo nti ku Lwokutaano olujja nga nnaku z'omwezi 1 ogw'omwenda, ffenna tugwere ebulenga wali ewa Mwami Mitanda, mujje mulabe launch ya galo wange, mujje mulabe concert, ba presenter bonna bamperekeddeko, kigenda kuba kikanaasuwa bannange, olinyumyaki, jangu ewa Mitanda nga 1 ogw'omwenda. Kale nkomawo n'ennyimba 9 ezisinga okwokya, nja kubeera n'abagenyi atubeere nga tunyumyamu. Fonna twagala okugaa nti mubeere bulungi. Mweraba.